musawo abantu abamu bakogga ennyo ng'ente y'ekyeya ne bagamba balina alusa ate abalala ne bagejja nnyo era ne bagamba balina alusa ekyo kijja kitya ekintu ekyo wekiri lwa nsonga osanga omuntu nga bwafuna alusas ye kasita yamanya nti alusas abamu bamanyi nti ziva ku njala ng'agamba ngenda kulya okulya okwo kumuleetera okugejja osanga wa alusas nga ganze buli kaseera nyina okubeera nga ndya kuba nyina alusas kati bw'olya okulya tekujjaawo mabwa gali olwedde oba wagafuna kati gwe bw'olya ennyo oyongerako bongezo kakkana ng'ogeze n'osussa alusas ebiseera ebimu zikoza abantu olinako ga ne bagamba oba wa AIDS nedda alusas kasita zikubuza appetite exactly oba olina kogga oba tosobola gejja osanga oli nga tasobola kulya lunaku lulamba wali akantu olubuto oluzimba nga wenna bannyonnyodde nga tasobola kulya kintu na kimu aba alina okogga zisiriminga omuntu nosanga omuntu nga buli nnaku agenda ggwawo ekirala omulwadde wa AIDS nabagamba wooba tolina alusas osobola okuwangaalako ebbanga eriwera naye buli woba ne alusas zinafuya immune system nenafuwa ebyenda byonna bijjula amabwa naye woba ng'otreatinze alusas owekanga ng'osobola okubeerawo emyaka n'emyaka ng'okozesa eddagala lyaffe lino erya abonga AIDS talina kyakkozeeko era omuntu wa AIDS tosolaga nti oli akoze nti alina AIDS no alusas ze zireeta obuzibu obwo kasita oba nazo zisobola okukukola kyonna kyezikola kyezaagala mu mubiri mu kinnansi musawo mujjanjaba mutya alusa alusas tuzijjanjaba mu ddoozi era mu bika byabyo nze buli kika kirina eddagala lyakyo kuba buli kika kirina amaanyi gaakyo osanga gastric ne peptic mbijjanjabisa bika birala era omuntu muwe eddagala mulagiriro linywa omwezi gumu oba wiikisi 3 lwa nsonga gaba amabwa galina process galina okukala bwe gamala okukala ne gabambuka ate ne tukuweerizaako obwoya buli ku ssebusawo n'oterera bulungi era tuzijjanjaba n'owonera ddala bulungi nnyo kati omwezi gumu buli lunaku nga nnywa eddagala ninywa mu bipimo ki eddagala lino liba terikaluubiriza kuba onywako ku makya kota y'akagiraasi n'ekiro ng'ogenda kwebaka ate era omala kulya okukola ki okunywa eddagala lino kuba nabagala kintu tukikoze tusobola okukozesa ekintu ate nga kikozi nga kirala eddagala lyaffe eddungi woba toliridde likunafuya omubiri olina kumala kulya n'olyoka olikola ki olinywa neewale ntya alusa alusas ozeewaze otya lwa byakulya byenkugambye toyitiriza bintu bya butto toyitiriza bintu bya asidiki toyitiriza mwenge toyitiriza sigala amabwa ga alusa tegasobola kusigazaamu nkovu munda omwo enkovu ezo pozi nga tomazeeyo doozi n'ey'omwezi nkugamba nti ojja ejjinya ogimaleyo faayo ogimaleyo lwa nsonga process gyeyitamu nkugambye esooka netukaza amabwa ne tuddako n'onywa wiiki eddako n'onywa ery'enkovu erijjako ki enkovu kati wiiki eziddako oba onywa limeza bwoya ku ssebusa n'oba ng'oterera bulungi alusa ow'omukamwa ate ye oyo omukola otya alusa ow'omukamwa mujjanjaba n'enkuwa eddagala amabwa g'omukamwa ne gakala bulungi kuba tulina n'okusikiini osanga oli nga taggwako mabwa nga si fungal infection nosanga oli nga talina kabootongo naye nga alina amabwa aga alusas kungu gasobola okukwatako nosanga oli afuna amabwa ku nnyindo ne wagamba nti musujja so mabwa ga alusas nosanga oli nga afuna amabwa kungulu ku mimwa ne wagamba nti omusujja gufulumye so tonnawulira yadde ku musujja buli olaba mabwa ago gaba alusas gaba tegakyali mabwa musawo ennaku zino abantu bangi asala akatungulu n'asaliramu ennyaanya embisi ayinza okuteekamu katungulu ccumu oluusi n'ateekamu ne kakamulali akabisi ng'agamba nti ajjanjaba alusas n'endwadde ez'emisuwa n'ebinywa ekyo kiri kitya ekintu ekyo kyandibadde kirungi naye kirungi kitya kirungi ng'omuntu tannafuna alusas naye omuntu oba ofunye alusas ekintu ekyo tekikaza ki mabwa gali ga alusas kirungi nnyo naddala abantu abalina fatisi ennyingi osobola okulya ebirungo ebyo n'osala ennyaanya butungulu bubisi katungulu ccumu n'otabula n'ate kamulali tosaamu kuba waayitirira ofuna amabwa gaki ga alusas ayokya munda n'obirya n'oba ng'okoze eki naye wa alusas gwate we mubaamu kamulali tokkirizibwa kubirya kuba kamulali ayokya amabwa ga alusas ebintu ebyo kubinywa birungi nnyo n'emisuwa birongoosa omusaayi gwine guba gutambula bulungi naddala mu misuwa n'ebinywa ne biba nga tebisobola kwesiba olw'akatungulu ako akabisi ne katungulu ccumu era biba birungi nnyo naye ekirwadde ky'ebinywa kiba kizze oba olina okijjanjaba n'oweeyongera n'okkozesa mu maaso ebirungo ebyo byennyini kubeera biba bibulamu musawo
endwadde z'ebinywa ezo zoyogeddeko z'endwadde ki era ziruma zitya? Endwadde z'ebinywa ebyo n'emisuwa gy'wandibadde ekirwadde. Tulina ekirwadde kye tuyita arthritis. Ekirwadde ekyo kye mbadde nkolako research e South Africa, mbadde munda nga mbuze kuba kati wano tetunafuna test yakyo naye kiri common. Osanga omuntu ng'asanyaladde nga talina pressure, ng'ebinywa bimuluma nga talina pressure, nagamba nze engalo mpulira zaafa nga talina pressure, ng'alumizibwa wansi mu bigere. Bw'alinnya wansi akugamba ninga alinnye ku maggwa, ng'alinnye ku muliro, n'ojja wekanga nti omuntu alumizibwa ekintu kyatakola ki kyatamanyi. Ebiseera ebisinga luli emabega twali tulowooza nti kabootongo kuba ebinywa bino ennuma gye birumamu n'olumwa n'amagumba buli joint eba ekuluma ng'olina ekirwadde ekyo ekya arthritis. Ekirwadde ekyo ekya arthritis abamu temukitegeera naye kiba kyakulumwa nnyingo, binywa n'emisuwa. Ekirwadde kino ng'okirina omanya otya? Ensonga lwaki mbagambye buli woba n'ekirwadde ne kikula kizaalamu ekirwadde ekirala. Okugeza omuntu w'akabootongo w'oba naye n'akula ow'ebika byonna nga we nabisomesaako n'akula, osobola okufuna ekirwadde kino ekya arthritis otya? Bw'oba ne kabootongo mu magumba n'akula ne gakumeketa, ebinywa ne bikuluma, n'ofuna omuliro guli, n'ofuna ki bikula, n'ofuna ekirwadde ekyo ekya arthritis. Ogenda okukakkana ng'ebinywa byesibye, ng'emisuwa gyesibye olw'ekirwadde kiri ekirala kireesaawo endwadde endala ndowooza ogiraba. Emisuwa gyesibye bagamba musaayi tegukyatambula, ebigere olinnya wansi olinga alinnya ku maggo, olinga alinnya ku mpiso, omuliro ekiro tosobola kwebika, ebigere bijjula omuliro, n'obeera omuntu alina ekirwadde ekyo weetunulako mu bigere mu ntobo ofuna obuntu obwa bbulaaka nga bwa lawundi ne bukuba wansi mu bigere nga bungi bwa lawundi, kyekirwadde ekyo eky'omubinywa. Ate abakankana ennyo we bati emikono. N'osanga oli ng'akankana. Okankana emisuwa giba gizibikidde, message z'omubiri tezikyatambula kuba omusaayi gubeera gukutte bwe tuyita bukuloti obutoletole. N'osanga omuntu omusaayi ogwo tegukyatambulira mu budde. Bwe gutatambulira mu budde ofuna okubeera ng'okankanira buli kaseera n'oba ng'omunywi wa walagi. Naye ng'ekintu ekyo kiva ku binywa kubanga si biramu, emisuwa nga si miramu, n'okulwala ebirwadde ebirala. Omuntu owa pressure bw'ozireka ne zikula ofuna okuzibikira emisuwa n'ebinywa ebyo. Era osanyalala. Ensonga lwaki mbagereza nti woba n'ekabootongo n'ofuna okusanyalala okwo bayinza okukugamba nti olwadde pressure ng'ate toba tolina pressure. Yinza omuntu bw'asanyalala muzzaawo ne mutereeza bulungi naye kitwala ebbanga. Kuba oba olina ebirwadde bingi by'odevelopinze. First tuba tulina osooka okukunaaza immune system yonna ne tujjamu ebikyafu ebirimu, onywa eddagala eryoza system ne lijjamu kuloti oli abazibikidde. Eddagala ki? Eddagala lyaffe lya habo lya miti nalyo nalikoze ku research ddungi. Bino bye tugamba service, emmotoka ogikola service. Kati naffe abantu nalese eddagala likola service, bw'olikozesa toddamu kulwala kirwadde. Omwaka guggwako nga tofunye ekirwadde kyonna, ojje wange ng'ofuna eddagala eryoza system yonna nga lijjamu bikyafu kakikya yenna. Musawo, lwaki sikozesa mmere? Waliwo emmere gye nsobola okweyambisa n'ennyamba okuzibukula emisuwa n'okunyweza ebinywa? Emmere eyo weeri era singa omuntu obeera ng'ogikozesezza bulungi. Okugeza osobola okukozesa ennyaanya embisi n'osaliramu akatungulu akabisi n'ogattako katungulu cumu n'okozesa ne avocado. N'okikozesa nga breakfast era nga breakfast yo n'ofuna cucumber nayo n'okola ki? Cucumber mulungi nnyo naye atuyamba okuzibukula ku misuwa. N'otekamu ne ka green pepper akabisi n'okasala nga katini nnyo ne carrot n'obimikisinga. Kiyamba nnyo okuzibukula emisuwa. Ekirala emisuwa egyo bw'olaba gyazibikira dda nga kigaanye kubeera mbamanyi wekiba oba ofunye cause tekisobola kuwonya kiri nga kizze naye kikola prevention whereby kikuyamba nga tonnazibikira misuwa. Emisuwa egyo giba mizibikivu jangu ewange. Musawo, ddagala lya kinnansi ki erijjanjaba ekirwadde ekyo ekya arthritis kyoyogedde? Era ekirwadde ekyo kikwatagana kitya n'abo bendaba nga bazimbye emisuwa nga gyonna gyonna gitunguse givuddeyo? Weebale nnyo mwami weeraga ekibuuzo ekyo. Eddagala lyaffe lino libeera lya biti n'ebibajjo n'ebikola nga mbiraba. Omuti guno tuguyita Abbas tree. Abbas tree omuti guno twakoleranga research e South Africa, guno twagujja mu Buwalabu. Ne tufuna omuti guno, omukuguleeta wano ebiseera ebisinga gwali guganye okukwata lwa nsonga gulina kulimibwa ewantu ewali omusenyu.
paka we nafuba nnyo ne ngusimba mu gadeni yange ng'emulabye ekibira kyange ne guba nga gukwata. Omuti guno gwa Abasi gukola ebintu bingi, gwoza emisuwa obutagirekamu kintu kyonna. Abasi tuli ono nkozesa ebibajjo ne nkozesa n'ebikoola, gwoza omubiri era nkozesa mu kwoza emisuwa. Ogenda nosanga oli feesi ejjudde emisuwa gimwetimbye, emikono emisuwa gimwetimbye ne ku magulu. Banna ekintu ekyo si kirungi lwa nsonga kiba kiraga nti omusaayi guli okutambula gukozesa force. Force eyo yereeta emisuwa egyo okukola ki? Okuvaayo. Manya emusaayi gukozesa maanyi, ensonga lwaki emisuwa gikwetimba buli wamu. Musawo twagambye nti ezimu ku ndwadde ezikyasa ennaku zino mulimu endwadde y'ekiwanga. Tuyitireyitiremu mu ndwadde n'ey'ekiwanga yeruwa? Endwadde n'ekiwanga kye kintu mu lufuutifuuti oba oluzungu kye tuyita sinuses. Ebiseera ebimu omuntu ogenda mu ddwaliro ne bakebera ne bagamba nti olina sinuses. Omuntu ategeera ki, tamanyi ki era tamanyi kitegeeza ki. Sinuses kiba kiwanga. Ekiwanga kino nabagamba kiva kuzibikira ebikyafu, ebikaka, ate ekirala waliwo ekizaale. Nosanga ng'ekika kyalina family background kiwanga, edda twaziyitanga nfumbi, bajjajjaffe nga gajjajjawo alina enfumbi wazijja ku jjajjaawo, ng'ekiwanga kikwata. Okuzibikira kubeera kwa mu mutwe. Okuzibikira kw'ekiwanga kuno kuba kwa mutwe, emisuwa gy'omutwe gyonna giba mizibikivu nga gyakwata ebikyafu ng'era girina n'emisuwa egimu egitatatambulizaawo. Nosanga omulala ng'abeera yeekunya ennyindo eno buli kaseera abeera agikola bw'ati buli kaseera ng'agikunya. Olwo ziba zimukozesa kivaako ekyo. Buli sinus zirina ekika kyazo nga mbadde mbaawulira nti kikwata bwe kiki kikwata bwe kiti. Kati buli omu afuna kike. Nosanga oli nga zimuleeta okuba nga buli kaseera afuna ekirusu ekiva munda. Olina ogenda kusenya ng'ekirusu ekyo ekitakola ki? Ekitakoma, ekinaanuuka, ekyagala n'okutuga kaseera g'owulira ng'alinako ekikolondolo. Sinuses zireeta ebintu bingi. Musawo, twagala otunnyonnyole waliwo endwadde endala z'ojjanjaba era z'okozeeko okunoonyereza? Endwadde endala z'enjanjaba nnyingi nnyo. Tulina ekirwadde ng'ekya fungal infection disease, endwadde ezo ez'oku lususu, nkovu, buwere, buli kimu ekitagwa ku lususu, oli avunda bigere. Sabbuuni waffe ono n'ebizigo mubimanyi birungi nnyo, bikola ku birwadde ebyo by'olususu. Tulina ekirwadde ng'ekya candida tukijjanjaba, tulina ekirwadde ekya pressure tukijjanjaba, sukaali tumujjanjaba, ebizimba by'omu nseke ebyokunnabaana, sickle cells, aniya tubijjanjaba bulungi omuntu n'ateerera nga tusooka kukebera. Sickle cells ziwona oba muziweweezaako? Bw'aba mwana muto osobola okuwona, oba muntu mukulu tuba tukuweweeza ko butafuna ataaka n'oba ng'obeererawo n'akabanga. Kuba ebiseera ebimu twali tumanyi sickle cells towangaala, naye kati ku abo waffe owangaala. N'endwadde endala nnyingi nnyo z'enjanjaba nga nsangibwa kato ku garaji y'Amandeevu, omudaala guli namba 7, oba ewa Musa Bode Katwe wali edikoota yange, ng'era lookup namba eri namba 7 wensangibwa ng'essimu yange eri 0776 96 nsigadde ndi Dr. Sarah Nalukwago okuva e Katwe tusinkane omulundi oguddako mbere bulungi. Ku program eddagala lya jjajja olunaku olwaleero omusawo waffe Dr. Sarah Nalukwago atunnyonnyodde nti endwadde nnyingi giva ku ngeri gye tulyamu embi, ziva ku ngeri gye tubeeramu mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Ebirala byonna by'ototegedde osobola okubifuna mu lupapula lwa Bugedde buli wakuna ku lumuko ogwa jjajja w'abaana. Mbadde John Weraga, tusisinkane.